Parliamenti ya Uganda lagide banka ya Uganda enkulu no muwandisi omukulu w'ebibiina by'obwegassi Register of Cooperatives okwekenneenya entambuza y'emirimu egya sako eya poliisi eya Exodus Sako olw'ebikolwa eby'obufere obukenuzi n'obulabba ebigifumbekeddemu ng'etambuzibwa mu ngeri ya gadibenga ly'engembo etunda omuzigo. Parliamenti yere yagala enkola ey'obuwaze eriwo ey'okukechulanga omusaala ogw'abasirikale omutemwa ne guweerezebwa mu sako eno eyimirizibwe bunnambiro okutuuka nga sako eno ekubiddwamu ttooki era nga wakoleddwawo okubalirira okw'enjawulo okwetengeredde. Parliamenti okusalawo bino esinzidde kwa lipoota ey'akakiiko kaayo akalondola ebyokwerinda n'ensonga ez'omunda akabadde keekenneenya entambuza y'emirimu egya sako eno. Poliisi mu kwagala okulongoosa embeera y'abasirikale baayo yatandikawo sako eno gye yatuma Exodus Sako mu 2007 ng'eno yatandikibwawo ku mulembe gwa General Komuluyange Muhwezi Edward Kale Keihura eyali ssaabaduumizi wa poliisi. Wabula okuva sako eno lwe yatandikibwawo abasirikale ba poliisi naddala b'amadaala aga wansi bamaze ebbanga nga bagyekokkola ekyawaliriza Paalamenti okwetegereza entambuza y'emirimu egya sako eno. Akakiiko ka Paalamenti kana akakulembera omubaka wa Nyabuchozi Wilson Kajwenge kaazudde nti sako eno eri muvulugu atayogerekeka ebiwandiiko ebikwata ku nsimbi eza sako eno tebikwatagana nga n'ebirala tebirabikako. Akakiiko ke kamu kaazudde nti abasirikale n'okusingira ddala ab'amadaala aga wansi tebaganyuddwa mu sako eno eya poliisi newandibadde nga ate bakakibwa okutereka mu sako eno mu ngeri ey'okubasalako emigabo ku misaala gyabwe bwe kituuka okwewola basanga olusozi gambalagala nga n'abamu nti bamala kuwaayo nguzi eri abagiddukanya ate balyoke babawole. Akakiiko kano era kaabulidde Paalamenti nti sako eno bwe yalinga etandika ensimbi ze baaterekanga mu sako eno baazitikkanga bakama baabwe ba DPC bazireeta e Kampala ensambya ewali ekitebe kya sako eno okusobola okuzitereka nga kino nakyo kyalimu ebirumira bingi kubanga abamu tebaazituusangayo. Akakiiko kagambye nti kino kyeyoleka mu butakwatagana obuli mu biwandiiko ebyogera ku migabo gy'abasirikale. Okutwalira wamu akakiiko kabulidde Paalamenti nti abasirikale ba poliisi ab'amadaala aga wansi beemulugunya eri akakiiko kano nti sako eno eya Exodus tebagiganyulwangamu newandibadde nga baterekayo ensimbi zaabwe mu ngeri eya buwaze kyokka ng'eganyula bakulu mu poliisi bokka. Paalamenti eyagala obukulembeze bwa sako eno bwawulibwe ku bukulembeze bwa poliisi kiwa omukisa sako eno okutambuza emirimu nga yeetengeredde. Amyuka omukubiriza wa ssettesezo wa Uganda Bbangira na Thomas Tayebwa alagidde ministry y'ensonga ez'omunda etwala poliisi ekole ku nsonga ezinokoddwayo mu bbanga lya myezi esatu etegeze Paalamenti ekinaaba kituukiddwako. Wabula minisita w'ensonga ez'omunda Meja Jenerali Severino Kahinda Otafiire mu kwogerako ne radio kya Bassa ku by'emigezo bano egiri mu sako ya poliisi abasirikale abawadde amagezi gaabuwa baddukire mu kkooti bawaabe n'ayogera kati nti ebya sako ya poliisi gavumenti tebigikwatako. Sako ya poliisi ekukwatako? Sako ya poliisi, sako ya poliisi minisita temukwatako? Sako ya poliisi banka ya poliisi sigifuga abapoliisi bebananyini sako eyo. Sako ya bantu aba polisi bisho kwa afuga sako ya basomesa alibesezeza mtuwale mkoti si sako ya government mbananyi niyo siyefe. Omukazi kalibutemu abase ekisona afumita bana amutta nga kitegeezeddwa nti sente z'enva ze zibatabudde ng'entiisa eno egudde mu kabuga ake Kabundi mu ggombolola y'e Mateete mu disitulikiti ey'e Ssembabule mu ssaza Mawogola. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito kaalukuviire ku ntono. Mukyala Rosetti Nakakeeto kigambibwa nti akakkanye ku bba Nanseera Eriyangona abadde alina bukyaya akamutambuza ddembe n'amufumita ekiso ku mutima ne mu mugongo olwonaafa. Okusinziira ku mutuuze Sali Aloysius, entabwe yavudde ku mukyala ono Rosetti Nakakeeto okusaba bba ssente z'enva kye yakoze naye kwe kumuwa siringi lukumi ze yabadde alina ekitaasanyudde mukyala ono olwo n'atandikirawo okuweereza bba ebigambo olwo ne bba n'amugamba nti ezo bwe ziba tezimala akwatagane n'abeewaabwe bamuweereze. Kino kyajje omukyala ono mu mbeera kwe kwesogga bukya ya bba n'akwata ejjambiya ebadde empagale obulungi n'amufumita ebiso. Abadduukirize bamusitudde ng'avaamu omusaayi mungi ne bamutwala mu ddwaliro lya Magala Medical Center Gebakaba batemedde nti ono abadde yafudde dda.
amanya nze sali arozi yasi omutuze omuchibuga cheka mtu tufunye chikanga bwa omuchara bwa soze musajja we ichiso bwa musanze kubucha na musaba sende zemba omusajja kukwata enu suru kumi narumua omuchara ichimuje mumbeira na agama tete zompa zesigenda kugula mkeni kwa musajja gero zisababi wa mwi au omuchara wa ingiri de mubucha omusajja ono wabada akolira na jaye viso viviri na soga omusajja ono nansera iria ichiso kumutima ichi musoga mugongo abatuze bemu kabundi bonna kibuga benja mivunyo sentebe wechitundu chino Joseph Kawoya ya buyinza avumiridde ebikolwa ebyobutabanko maka ebyeyongedde mu kitundu nga bino bivuddeko abaagala na bangi okwetuusaako obulabe. Polisi yesembabule ezene jawo mulambo negutwala mu gwani kali eddwaliro esembabule songa ye muchara Rosette Nakakeeto emukutte ajiyambe ko mukunonyereza kwayo nze jimesika bikura CBS wano esembabule. Bannakibiina kya Forum for Democratic Change bakyali mu kukungubagira musajja waabwe enkwata ngabo muzzukulu wa Muswangali Nnyika Omuyonga omuzira mamba Adam Mulwana yatiikirira ennyo oluyimba lwe toka kwa balabala besijja anayingia FDC lwe yakozesa ennyo mu kukunga obuwagizi mu myaka egiyise. Bwe batyo banna Forum for Democratic Change bakedde kukunganira ku kitebe ekiri ku luguudo Katonga mu Kampala bakube eriise evvanyuma ku musajja waabwe Adam Mulwana eyafudde olunaku lw'eggulo. Omusasi waffe Sharif Lukenge ali mu Kampala n'ebisingawo. Embeera ya kiyongobero nnyo ku kitebe ky'ekibiina kya Forum for Democratic Change kisangibwa ku Katonga Road mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala oluvannyuma lw'omubiri gw'omugenzi Adam Mulwana okutuusibwa mu kifo kino. Adam Mulwana yavudde mbulamu bw'ensi eno mu kire kyakesezza olunaku olw'eggulo era ng'onabadde muyimbi Nakinku ate nga muwagizi wa kibiina kya Forum for Democratic Change era ajjukirwa nnyo mu mwaka gwa 2016 mu kalulu abonna akebisere ebyo kanu wale ni Smith kiza besije chwefe bwe yali avuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga onajukirwa nnyo besije buli lwe yabanga agenda okwogerako eri abawagizi be ng'asooka n'akayimba toka kwa barabara akamufuula owetutumwe nnyo. Abamu ku bannakibiina kya Forum for Democratic Change abamaze dda okutuuka mu kifo kino ekye Katonga bagamba nti Adam Mulwana omugenzi abadde muntu nga takyukakyuka mu byabufuzi ne bwagulwa kubanga Adam batuuka n'okumuwa kadi ya nupu ate nga wa FDC naga nti nedda kanyimirire ku kadi yange FDC gye nvudde mabega nga nwana ne Dr. Kiza besije oba mpangula oba siwangula naye nga weewunyimidde ku kadi ya FDC gyemmanyi ku mugenzi Adam Mulwana Adam era ne seeka amaze okutuuka we Butambala yagenda okulembeera jeneza we twale lye Butambala mu bulo Adam bwe twagendayo nga embeera etandise okugira n'amuwe dduwa n'agamba nti Katonda bw'ali bakkiriza nga sigwo nsoose ojjanga n'onsabira era amaze okutuuka ano seeka mayumba okuva e Butambala mu bulo. Bannabyabufuzi ab'enjawulo bamaze dda okutuuka wano mu bitundu bya Katonga Road nga bakulembeddwamu kano wale ne Smith Kiza Besigye Kifefe Ibrahimu Ssemujju Nganda awamu ne bannabyabufuzi abalala mu kibiina kya FDC nga bano bagenda okukuba eriiso evvanyuma ku munnaabwe Adam Mulwana eyavudde mbulamu bw'ensi eno olunaku olw'eggulo ku lwakinaana 8. Era basigadde mugwe busami gunneemagaza omusasi waffe Tomusange Kayinja ya birina abakulembeze n'abatuze mu district y'e Masaka y'ekyalo ababadde balindirira minisita wa gavumenti ez'ebitundu okujja okubasalirawo eggoye ku kifo ekituufu awagenda okuteekebwa ekitebe kya district kyababuuseeko bwe baategezeddwa nga minisita gwe babadde balinda bwe yabadde takyazze. Ku lunaku lwa Sunday ewedde minisita wa microfinance Haji Haruna Kyeyune Kasolo yategeeza abatuuze b'e Bulege yakyanna mukaaka nga bwe yali ayise minisita wa gavumenti ez'ebitundu wamu n'omuteeseesa omukulu mu minisitule eno bajje basalewo wa ekitebe kya disitulikiti we kirina okubeera ku bifo ebibiri enkuke mu Bukoto East n'ekyambazi mu Bukoto Central kya Namukaaka. Kasolo n'ategeeza nga minisita bwe yabaddewo okujja olunaku lw'eggulo wabula kyababuuseeko teyalabiseeko.
akuli yaba kozi mdistrict ye Masaka kao kawoya yategeza CBS tumtese so mkuru minister ya government ezebitundu yaba damu kubide simu na mtegeza ti minister yafunye okuyitibwa kwa mangu ewa president kwa kusaza amwebi yoku je Masaka kao kawoya yategezeza nti ebye kifo awagenda wakuzimbiwe ekitebe olukikola district ye Masaka lwali lwakisala wodda ngatanda jana mu ntebe nti ekitebe kyali kirina kuzimbibwa nkuke na wakanya ebyogerwa nti minister yabadde ajja kusalawo ekitebe we kigenda okubeera kao kawoya yagambye nti minister yabadde ajja kulaba bulabi ekifo ky'enkuke ekiri mu kusendebwa atukeko n'ekyambazi ekya namukaka kutaka eyali vice president Edward Chwanuka Sekandi liyawa district so si kusalawo kuzimbibwa nti kuba olukiiko lwa district lwe lulina obuyinza ku nsonga eno kao yagambye nti minisita yabadde talina bantu oba abatuuze be yabadde agenda okusisinkana nti era olwali maze okulambula ebifo byombiriri yabadde ajja kugenda Bugenzi ayiteko ne mukatale kwa mu kibuga Masaka awali okusika omuguwa wakati